Nedelio do Čupa, u vas sve stara na sanju, u kojom razvojem koji vas izgleda, u koja nalog svoj nije, u obinju u rođi, u gambenu u avu, u rođenim gulam, stara, njako agra. Njako pomanka. Njako Kapsalenga mkuli, tukwe baziza kutunduwe sechi ndi, otuwa tumuse kulaba, msakyo ununu mkaza mungu wakata mtukufu, peto nesa kutukuze, nebe tukolo nungu msa, kwa Yesu Kristo, mkama wafi.
mukyayimiridde saba muwulirize ebigambo bino. Abalina okutawuna okugobererwa lupapula lw'okuna. Kyabaagala ennyo tukuŋŋaanidde wano maaso ga Katonda ne maaso g'ekibiina kino okugatta omusajja ono Kibuuka Belton n'omukazi onnasanga Sara mu kufumbiriganwa n'okutukula. Ky'ekigambo eky'ekitiibwa nakyerabira abantu nga tebannaba kwonoona ekitulaga okugattibwa kwa Kristo n'ekkanisa ye ow'omwoyo. Ekigambo kino kitukuvu. Kristo yakisiima era yakisaamu ekitiibwa bwe yali mu kaana eky'e Galilaaya yasookera okukola ekyamagero. Era ekigambo kino Pawulo omutukuvu yakisiima nga kya kitiibwa eri abantu bonna era tekiba kigwanira ogw'omubiri naye akikwate ng'atya ng'alowooza kyateeseza bulungi nga yeegendereza ng'atya Katonda kwategeera okufumbirigana kyekwakakulagirwa. Kwalagirwa ky'olubereberye nti bombi babeere wamu basanyusaganenga. Ekyokusatu kwalagirwa olw'obuwonyi obwezi. Abantu abatayinza kubeera abasajja babasenga ebirongoofu eby'omubiri gw'omukristo. Kale obanga waliwo omuntu yenna mumwe ng'alina obanga amanyi ensonga entuufu ey'amazima erubeera Belton Kibuuka ne Sara na Sara okugattibwa mu kutukuvu ojagule kaakati.
chivuka. Kukua nasi wangiku mina pita. Kukwela na usoka libyo. Mungu mimi mungi. Mungaka nima wangu. Mungwete mungu. Jakumanga. Jakumanga. Thank you.
Y en este campeón humano,